Mwami rumu singa abadagamba nga tuli under normal circumstances nacho njagala okitegeere nti kubaga n'ebintu ebimu ebyalibadde bikolebwa ku opposition mu nkola entuufu by influenced by the current regime eri mu buyinza walabako obukiiko nubu bwe yagamba nti ababaka baffe twagala kujjayo nteke yono gavumenti neegamba nedda temujja kusobola tekijja kusoboka kakati nti n'ebyalibadde biriwo by law oba by constitution abali mu buyinza babi influencing ne batakkiriza bibeewo singa babadde baagala ebintu bino bikolebwe ne prime minister yalibadde akubibwako akaludu ne ba minister katusoke tuleke prime minister ba minister ne prime minister baalibadde bamuleeta wano nga bw'olaba mu parliament ne bagamba ababaka ba NRM bonna mulonde anaana aba prime minister wamwe ekiteeso kyange kigamba nti bammemba ba opposition parties abazze mu paalamenti bonna balondenga leader of opposition kijja kuyamba nnyo okugatta opposition buli muntu ajja kuba ng'akkiririza mwoyo gw'aba alonze naye kaakati batuleetera buleetezi ne baleeta mpuuga oba okyali ku mpuuga ne baleeta ssenyonyi mujja kuba muli awo nga baleese yaani ebintu tebiyinza kukola bwe bityo ku tteeka ntaddemu n'ekintu ekirala kyessoogedde tulina n'okulaba mu tteeka tumugjawo tutya bwe tuba tumukooye kubanga bw'ogamba bugambi nti mumuteekewo tulina okulaba tumugjawo tutya bw'aba atuyisa bubi ekyokubiri sipiika mumulaba ne deputy speaker tulina bwe tubalonda n'engeri gye tubajjaku lwaki leader of opposition ye talina ngeri gye bamugjaku njagala tubale opposition erina ababaka abasukka mu kikumi mu parliament nupo erina ababaka ataano munaana ataano musanvu ataano munaana kitegeeza ki tolumos hafuwe nupo ebeekalya no hafuwe y'ababaka ya opposition si ya NUP hafu y'ababaka abali ku ludda oluvuganya almost halfway yaabo yaabwe si ya NUP kitegeeza ki nti n'abali mu NUP abamu they've been voting ebintu NUP byesalawo nga babi voting against abamu tewalaba wano waliwo ababadde eggulu nga bakulaga bo ensonga za NUP zekkiririzaamu tebazikkiririzaamu kitegeeza akalulu ako kaba kangu nnyo okuva ku kibiina ekisinza ofuna obuwagizi ku opposition netagenda mbana abalina byebyeyagaliza ebyagenda ku opposition parties ezirina affiliation oba enkolagana ne gavumenti nga onolaba UPC nga onolaba DP nga onolaba JEMA kati tuyinza okubeera awo ebibiina by'obufuzi ebirala bijja mugenda okuba ne PLU oba okitegeera kati tusose kulaga kino njagala okatunulire n'eriisa ejjo gye liri yatera okugamba bulijjo kakati bwe tuvaawo kiri kye bayita projekiti y'omukulu wejjira the PLU project the Patriotic League of Uganda abakulu kye baayogera mu kusooka eky'okutembeeta kiri kye baadde bajje bagamba nti banaanoonya n'aba leader of opposition mu gavumenti twakyogerako nnyo nga tugamba abakulu bagezaako okutembeeta ekintu ekinaakuba NUP oba political parties endala nga tezikyalina majority enamba mu ngeri ennyangu manyi nze njagala mbirabe mu president Museveni oba bagezaako kulyetingira muhoozi okukola opposition yeyaabwe thank you etali yekiri kyagulanji adde agamba nti leader of opposition mpuuga mugjeeko kyokka ate babadde opposinga ne bagamba oyo abadde atuwakanya obulungi baagala okuleeta omuntu owaabwe anaabawakanya obulungi n'atambulanga naawe okalaba gye kaggwera engeri gy'okabazeemu nuku ebeeri n'ataano mu munaana ababaka nga naye kwaba ataano mu munaana waliwo section ya mpuuga tulina nozanga 12 oba 10 somewhere yaawe kati nga section ya mpuuga kati njagala obale NUP erina oredda ababaka abagivaako katukamba kubalirawo tulina Bashiru kazibwe yabadde anyomye mu kala za NUP era n'agamba madamu supiika ndowoozo ndaba you can see me from my clothes era ndi gundi yayogedde tya
ndi proud member of no. Member of the nationality platform ngate side eri president ya gamba tuli wane eno naye omukulembeze wekitundu kino tali nyanga ko wano okuva etwafuna ekitebe kino otegedde kaka tuina Bashiru Mbazira Mbaziru kazibwe tuina wakabonera kabonero wa bedi bwanika abedi bwanika Mathaa Simpuga Nsamba ne munne omuchala no omuchala no, obayani oyo omuchala Joyce no munne nali omuchala ne waliwo Joyce Joyce bagala oba oliruda wa waliwo ono Brenda nabo Kenya nabo Kenya yabadde yo nyo Brenda nabo Kenya tulina no omuchala wa Masaka mwa be Masaka omuchala jo Juliet abo mukaga tulina ono wenjeru oyi wenjeru tulina owe gundi Kagabo Kagabo tuli munano olwo akaluluka bakagenze eh da akaluluka bakagenze tuina lebe tutamanyi we baliawo ngabakuba nyumba bali mukama bat secret ballot secret ballot kakati uliriza DP mwami mawe yali asaininga ne mwami Museveni bagamba membera bwana sani bagamba bajja kukiriziganyanga ku nsonga zonna ze bana abateseza mu parliament Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 973-3-8-8-5-9 Auzubillahi minashaitani rajim Bismillahi rahmani rahim Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Nze Haji Yasin Chiza omusomwe dua Nkola kumisango Bulari abana gwa yalimu okuzala Abona abona anonyezo obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna Akabi obwavu Ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa Yagende bulayo okukola Toina mirembe toina mirimu Nsangi bwa lugalambu kube jinja Osobola okukuba ku namba ezo Aliyewala Osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikulinyo Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu yennaga kasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasa zonna nana yakakasibwa National Drug Authority Focus 360 the final channel gwe mukutu gw'oliko nga bulijjo tusalawo okubeera nga tubaweereza okusinziira mu ggwanga Uganda n'okubuna ensi yonna mbadde mbuliriddeko akabanga nga kisenyiga kingoyagoya erombera y'obudde senyiga alumanya abantu ennaku zino ndowooza yino ensonga emu lwati sisobola na kubeera bweru barenewe nine farukali munnamasaka okuba tooki mu nsonga ku nsonga ezibaddewo ez'enjawulo tetwajja mu midweek kitegeeza ensonga nyingiko tujja kuba tubayisaamu mpola mpola nyongere okubajjukiza tusibwako Almutawa Enterprise Uganda Limited bannaffe bakafuluma BS Business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana bwe wenna ayagala okubeera ng'ofuna enkulaakulana mu by'ettaka bizimbe real estate bakubireko ku namba y'essimu gy'olabaawo Almutawa Nana habo mouthwash boba kugamba gwe wenna alina ekizibu ky'amannyo ganyenyerango yedde ebyokya ganyenyerango yekikajjo ganyenyerango ebinyogoga bw'osenya ebibuno bireeta omusaayi ovaamu akasu akabi mu kamwa nana ye musawo gwenkuzigirira era nga akalango okalabye bakubireko naawe aje emitala w'amayanja osobola okukatumya munno wano n'akakuweereza ne katuuka Haji Yasin Chiza musomi wa dua ye akugamba nti gwe wenna alina ebizibu eby'enjawulo osobola omukubirako Katonda alina abantu be yawa amaanyi so Haji Yasin abatuuseyo bagamba likola tumalako omwezi aluka alibuuza kubatulaba eddoboozi munansonyiwa naye nga tujja sigala nga tutambula mpola mpola banywanyi tukomyewo nate olunaku lwa mukaaga tulina ezzanero wano e Kampala Kyaddondo kakuba katonyerera era kyovola abatulaba bulijjo position tukyuseemuko
Tuzze tuongera okutottola ensonga ezitambula mu ggwanga lyaffe nyaffe Uganda n'ebikoze amawulire. Ebintu bingi ebitambula, njagala mutega amatu muveeyo, mutekuka akyayaawo, abali mu kukola ebintu ebyenja musoke mubireke, musembere. Tutuuse ne zanero muzzukulu wa Gabonga. Wa Mugema. Muzzukulu wa Mugema. Muzukuru wa Gabonga ne muzukuru wa Mugema ne Trace wali emabega pozo oli muzukuru wa sebo muzukuru wa muzukuru wa Nkali Fumbe we Fumbe Katikiro omukuru we kikaba amugobye Trace wa Fumbe kakati ensongezo naze ezabwe tugenda zitaganjula abanayuganda tuongera obategeza Trace we batuuse se wali we ngambide Gabonga mbadde manyito manyi jijjawo ngaba muzukuru wa Gabonga ne muzukuru wa Mugema Norio wemba owefumbe owefumbe ani jeje wambo fesebo yebegeja saba fetuli basagala buwaya wali jajja fe bazukuru bagabunga kale amawuli remanja agata amude farukali mu midweek yao manyi nkulabo yina matono neti ya kubirira twalino okujja tubenga tuyisa mukko okuba tochi musonga general sejusa yavayo na agamba dokutuka kati ngobukuba buto njereranga no musana yegwaka ache unyo mukulu puga de mapuga utandikidao mpisa amu kirije yafuna mulolingi ye judgment ye nga musango gwa civil nga court za vacation nga yeke nyini yakera yo kumachoko ne bamugamba court zili muluwumula na yage nokulabo olweggulu ugenda okuziba ngomukulu afunye ruling ngomusajja yali na ruling era navu abantu obujega twato kyali awo ne tugenda mu parliament eggulu northern region speaker yagambidde omukulu sekikubo you take that manyanga to your Kampala office not here amanyanga nga sekikubo akyayogera ku nsonga za mpuga agambye mikono yajiweza era ataweba mukisa ko speaker sit down very fast teki yomanyanga tukampala abantu liyawo nga aliyo MP we Kalamoja nga agamba where will we discuss our manyanga kube ensonga za Kalamoja zote ziriko ku bantu ba northern region naye yabadde right yabadde ya omukulu MP we Mityana South bayani ne rabide erinnya munansonyiwa MP gundi bamuyita Lumu yavuwa DP na agamba nti obali do opposition ibuno twetaga okubanga tubukubaka akalulu okusinga obufugi bw'ekibiina ekibadde kisinga ababaka abangi nga tetunda bagenda gulo mukulu Abedi Bwanika yali amaze okulangirira nti ye lead of opposition ekikulaga nti ekintu kino kyali mu process kuba weewonya omuntu okutuuka ennaku bbiri eggulu n'abanga akoze yali abyewakana eri mu kusooka n'agamba tafunanga interest yonna ne katwabirabye twabirabye byavuddeyo ebyeggulu eyo tuli awo waliwo abagamba opposition yakoze obi obutagenda waliwo abagamba yakoze bulungi era tuba tuli awo FDC etwala erinnya lyayo FDC Katonga etwala erinnya lyayo People's Front for Freedom PPF eringa mpiso PFF era esobola okuba PPF kuba eye nkuba eba yanjawulo so batwala erinnya People's Front for Freedom kye kibiina ekipya ekijja ninakye neerabidde mu highlight y'olunaku highlight ya wiiki wakati ya wiiki zabadde ekibiina kya National Unity Platform okuleeta on board abakulembeze abavudde ebibiina ebyenjawulo nga basaze ne bayingira National Unity Platform. Najirabye. Twalabye n'ensonga nyingi endala ze tujja okwogerako. Okuyaleese emmotoka ezigenda onoonya akalulu kunga zaabadde ndoozanga nnyasatu. Then naye ensonga eyabaddemu enkulu yabadde ya president kugamba nti woboze ng'okyemye kaadi. Nenesanya okutegeeza nti oyinza okuba oli mu kifo kikyamu kuba bangi twabalabako. So n'ensonga endala ensonga eryo gyesobola okumaliriza nayo okweyuzayuza okuli mu bika bya Buganda tabula bayogerako ku tabula twamwogerako li mu kusooka nga wakabaawo amasasi okwali okufa kwa Bosa tabula oyo naye yakwatibwa n'avaayo nga yeewaana mbuye teyejjusa tali remorseful n'akamu ku kye yakola bbanja lya mwenge liggwa na mwenge nga yalumiriza nti ne kitaawe eyali omukulu w'ekika ky'endiga
na ye yati wabuti waba na abakulu na yewe yata yenga bwagamba koti ya chisekwa nesa rango mosajja wangu demu atena alemesi motoke wakabaka tuwa tuchari yao era koti ya chisekwa unakundoza lwaba deru wakutano nakuna na yonesa lo musango na yegamba atono omukulu ya kule mbele abata kugende wa Museveni bagulidayo kutaka no kugende okulaba kabaka e Malawi na ye yajiduako olw'obukulu bw'ekika mbu jyo yali ansowole nsowole kwe kutwala obuyinza nga layini ekyuseemu awo omukuza ate yamala n'awamba so tuli awo Faruku ali otandikiddewo olunaku olwaleero kakati njagala kutandikira ddala ku nsonga eziri kubanga saawa zino bannayuganda interest esooke nnyo gye ndowooza gyetwalibadde tulowoozaako nnyo tugenda towards elections 2026 so tulina okutukunula nnyo mu bibiina by'obufuzi ne tukuba mu ttooki ne tulaba enteekateeka ezirimu ne betusuubira abayinza okutwala obukulembeze mu 2026 so ndowooza twalitandikidde nnyo ku nsonga eziri mu kibiina kya National Unity Platform ne saidi eri eye Katonga bye bagezaako okukola then ne tulaba n'abantu engeri gye bagezaako okusala okuva mu kibiina ekimu okudda mu kirala ndowooza twalitandikiddeawo simbula embalaasi olunaku lw'okuna National Unity Platform twalabako yategeka baluyitanga lukuŋŋaana mweyayitira abakulembeze ab'enjawulo okulaba engeri gye basobola okulaba enteekateeka ez'okukunga abantu oba abawagizi baabwe mu bitundu by'enjawulo ebya Uganda mu lukuŋŋaana olwo twalabye nno amaanyi mangi n'abantu ab'enjawulo mu bantu abo twalabyemu MP wa Jinja West omwami bamuyita Batua omwami Batua oyo abadde voko nnyo oba ali voko nnyo mu parliament era y'omu ku bazze basimbira abasimba amaanyi ku nsonga ezo tulowooza nti zirumira wamu ne bannayuganda omwali Sensha Motion y'omu ku baayimirira ne bagamba abasajja ssente baazitwala omuli okugenda mu national mu regional parliamentary sittings ezo ezili regional y'omu ku baazi wakanya era bwe tuba tujjukira bulungi region ya Jinja eyo oba Eastern Region y'omu ku region ezizze ziraga amaanyi ne kulonda kwennyini okwaggwa jjukira mwami Kyagulanyi nga bamukwatira erukaawo zaalaga enjawulo nti Eastern Region yegenze etegeera nti obutali bwenkanya mu ggwanga bwezzeefuna mu bintu eby'enjawulo nti yessaawa bakyuke balagire ddala nti beetaaga change mu ggwanga lino so Batua newankubadde ali ku kaadi ya FDC era mayenda kubuuza ali ku kaadi ki ali ku kaadi ya FDC era nga mubaka yakirabye kubanga zane tusemberedde babaka okutandika okulangirira kubanga babaka bana ekisanja obudde bw'okulangirira omwaka gumu nga gunaatera okutuuka ababaka kugenda kulaba nga balangirira babalina ebifo already mu parliament n'ebifo ebirala bagenda kutandika okukyuka okuva mu kibiina ekimu okudda mu kirala ndi hopeful Batua oyo okusinziira ku bintu ebigenda mu FDC n'entambula gye bitambulamu bw'abanga ekibiina kya Najja na Nkumbi gye yafunira kaadi nga kizimeera okusinziira bye tutambula bye tulaba nga ne trust mu bantu ekiweddemu nsuubira ssaawa yonna ayinza okuba ku bantu abetusuubira abagenda okurosinga okuddamu NUP kakati ekyokubiri zanero National Unity Platform ndoza odds zonna ezidifayinze bw'otunuulira ekibiina ekipya ekitannaweza na myaka etaano nga kikola ebintu bye tulowooza nti democratically awo we twalibadde tulina okusingawo nga just ali mu opposition akola ebintu ebyalibadde bikolebwa gavumenti eri mu buyinza tulowooza nti mwami Kyagulanyi ne banne bagezezzaako okulayitinga kando abantu bongere okutegeera demokulasiya gwe tukayanira ali atya nalabye emmotoka ezifaananako nalabye emmotoka ezaagala okufaananako eri emmotoka gye wali oyagala okugula eri yali oyagala zinuuwa ezi latest
Bazi 2012. Zabadde ku Uganda. Mu Uganda sebo. And era simanyina mwaka guziriko. Na efe wana Uganda. Zezimu ku motoka abantu zola zebettaniro gula. Zabadde motoka bayanjudde 5 neza sinzo okulabibwako mu bantu zabadde 4. Kola parking wabadde wabantu bani. Nga bagamba buli emu egenda genda mu region. Mu nkola gye bayite yakunga. Eyokunga obuwagizi era twazirabeko mwami Kyagulanyi ngaziwa ba regional representatives. Obaba abamyuka be mu region. Subira zijja kola omulimu gw'amaanyi oba oguzisuubirwamu naye ng'enkola ya mwami Museveni. Jukira ne kunga bazze bamulemesa. Kitegedde kunga bazze bamulemesa naye ndowooza olw'obulungi bwa pate n'ebyobufuzi nga bwe bitambula ndoza bijja gattako obuweereza abantu bongera okutuuka ku bantu wansi oba abakulembeze mu bantu abazze era awo njagala tuveeyo eyo mbadde nkyagendako ku mwami Ssenyonga abantu kubamu naye mukono okimanyi sisobola mumuyitako meeya wange lwakuba nsoose kuba holding positions omanyi omuntu sebo ng'ayina holding position abasaze aba yasinga aba yasinga kakati meeya mukono fena tumuyita meeya naye yafuuka MP Mwami Ssenyonga oyo nga tulaba nayo mpira ku satellite yao. Ebigambo bino njagala byogera ku the final channel. Omaze byobufuzi mbaddewo. Era bingi nga bwe mba mbyogerako sibyogerako the excitement. Ekisooka mbyobufuzi byonna nga tubyogerako bagiyita interest yo. Mwami Ssenyonga nzikiriza nti yakoze kirungi okwegatta ku National Unity Platform. Era jukira bulungi yaliwa NRM. Omuntu yamujja mu kifo ekyo ndowooza yali Jimmy. Jimmy Owenjeru. Jimmy oyo gwe tulaba ateetera ne bakagaba eri mu PLU. Era baabadde yennyo eggulu nga boogeza maanyi. Baagamba ndi wa NUP naye sawa yonna pulezidenti wangaddako ye Muhoozi. Kakati my understanding tuyina ekifo ekiri vacant. Nga National Unity Platform. Tetuyina mukulembeze. So abakulembeze nga Ssenyonga ababadde bazze batambula n'ebyobufuzi nga bitambula. Nga babaddewo. Nga newankubadde babadde ba kibiina ekiri mu buyinza. Babadde balina ettaffaali ery'enjawulo engeri gye batambuzaamu ebyobufuzi byabwe. Era Ssenyonga anajjukirwa nti y'omu ku baawakanya Pulezidenti Museveni kutogikwatako. Era ekyamukubisa akalulu. Nga tunaleero yingira tutya akalulu ate yagenda ku State House ne yeetonda. Kitegedde. Awo yakolera ensobi. Kakati mwami Ssenyonga newankubadde ayagala kwocupayinga kifo kiri. Omanyiza neno njagala tube realistic and open. Kyovola mwami Kyagulanyi yagambye ekigambo nti abakulembeze bonna abazze wano nga ba aiminga ku bifo. Ng'ebigendererwa si byakuggyako mwami Museveni ffe kye tugendererwa ekyaffe. Beetaaga beetunulemu wano bazze wakyamu. Mwami Ssenyonga with all due respect. Bwabazze mu National Unity Platform ngaze kunoonya bifo. Nga tazze kulwanirira nkola ffe gye tuliko eyo kujjako mwami Museveni. Ali wakyamu. I want to repeat. Ali wakyamu kubanga bw'oba abadde mu NRM. Ng'asaze essaawa zino najja mu NUP. For a position, let's agree. Newankubadde nti ekigendo ekisooka kiba kya interest. Naye ayina okubanga zze ng'amanya zze ku lwana lutalo lwakuggyako mwami Museveni nupu kyetembeeta. Nsobola okkiriza Ssenyonga lwaki? Waba yasobola okuwanika omukono nti togikwatako. Ng'ekyo kyennyini kyali kijjako Pulezidenti Museveni obutagikwatako. N'afoolinga firupa kakalulu. Ani yafuna kaadi ya nupu ya NRM? Eyo. Oba ani yagifuna? Alika yali Ssenyonga we yamala okwetonda. Kakati kye nkugambye ekyo. Oyina omuntu ku nsonga ezimu oyina okusigala ng'oyina omugongo. Bw'oba wakera ku makya n'osalawo nti mwami Museveni ekikola kye yali akoze ekyogikwatako kyakunyiiza. Kitegeeza wali oyina okusigala ng'okakasa ekyo kye yakola kyakunyiiza era tolina nsonga lwaki okola ki weetonda. Kitegedde? Okay. So twagala mu benefit of doubt. Tukkirize nti kati alabye ekitangaala. Bwe budde akolewamu n'abakulembeze banne basobole okukyusa eggwanga lino ffenna we tulyagalira. Tajja na nkola eri y'abannaffe kubanga tekisinza okutawa National Unity Platform. Be bantu abazze nga ba NRM.
obanga ba bibina bilala na yenga tebakiririza mu nkola yabanna yegado batembere chimu mwami mu 7 yenkola ye mu 7 izimu okusigaza ebifo nokusigalanga bachatembete enkola ya mwami mu 7 na yenga bali mbali imba opposition parties okitegedde obalabye bannaffe bano bangi twaba wa cards nenge bigenderwa sibi ya kusavinga mu na Uganda kale katugende eguru tugende guru tuogere ku nsonga ya loop wakubonze jeo mangu awo naye waliwo nensonga endala za ku highlight mwabadde mwabayimbi obayi mwami kyagula nyo walabye akantu ke yakoze mwami kyagula nyo sakalabye yaba sample inzao raga songa songa ngirije siri mulambolo eh songa za bayimbi asa bade sakala nyo kogera ku bayimbi bonga abantu naye yabayise kukatuti ensonga lachi yabayise katuti nze endowoza yange olw'okuba nti abayimbi balaze nnyo abasinga omululu of late nga bajja ne bafuna ebifaananyi bya mwami Kyagulanyi ng'ebigendererwa baagala kweteeka ku midaala bafune price tag nti awo mukulu ffe tumutuukirira obudde bwonna bwe tulaba nakugambako omuyimbi omu gwe tubadde tutembeeta naye ebiseera bino naye ng'ayimba muraaliza z'abantu abalala kakati abantu abo abayimbi baleme kukozesa opportunity ya mwami Kyagulanyi kubanga ayina amasannyalaze ngabo walaba oli emiti twali ludda wa yali mityana omukulu yamugamba o nsanyusa okula mwami guni nsanyusa nenkusanga wano omukulu nateeka ko smile eringa ettaala ya sitima naye yali tannaba na kutula wansi omukulu amasanyaze n'agamujja kuna mugamba ebigambo byenkuulirako omuntu wakulaba smile ye naye zogamba toyina kibi kyonna kyokola ekayunga ekayunga yali kayunga kakati abayimbi bano baagala kukozesa opportunity ya mwami Kyagulanyi ebiseera ebisinga tolw'okuba abantu bamwagala ye bw'ajja wano tugeze ng'ayinayo ekivvulu obanga ayina ebigendererwa ebibye ajja neyeemulisa wano kubanga twabalabako bangi obajjukira bulungi ba waliwo n'omuvubuka ono bamuyita njagala toleka abayimbi zane leka kirezenti struggle eno omuntu alina obuzibu bwonna woba olowooza ku muyimbi okkulu anti bano abantu njagala ensi ebategeere bafiiki famayika baani abayimbi bangi oba abantu baagala nnyo okukozesa ekifaananyi kya mwami Kyagulanyi basobole okutembeeta beeteko price tag ffe tubalabula nti kyemukola kikyamu kubanga byonna bimugezaako okukola ensi ekola ki ebalaba era n'abantu babalaba kale tugende eggulu obwalo lead of opposition omukulu lumu yagambye yesaawa bobenga bukubwako akalulu kino nga kize oluvannyuma lwa ssenyonyi okusimbira nakakonko enkiika za paalamenti ezo eza regional era tulaba abantu bangi baze bajja bagamba oyinza okubeera eyo nno munaaye nga togenze ne bayisa ekifo kyo kusatu naye yali kabanda ng'agamba bannaye kiba kirungi n'obeerawo oyinza obutaba nga toliiwo ne bagamba constituency eyo bagikuggyeeko ng'era kiraga omuntu abalina kye bategese kyonyinza okugamba nti ekyokujjako loopu olukusa ekibiina ky'opposition ekisiba kisinza amaanyi okulonda tekirwanyisa ssenyonyi kuba ssenyonyi alina omumalayo ekisanja kye ate tetunalabako lead of opposition afuze ebisanja bina oba bibiri wadde ssenyonyi ye lead of opposition asinza okuba okuteeka paalamenti ku kazito kati baleese etteeka nti kati ne mu opposition eno nga ebalonda sipiika nga ebalonda ani ne lead of opposition alondebwe okiraba otya ekyo kakati muganda wange Zanero mu nkola ya multi-party system obanga tugamba twagala demokrasia okuteesa ku kintu nga kiyamba eggwanga n'abo abakiina mu interest baddala nga kiyamba bannayuganda tekyalibadde kibi otegedde kubanga constitution eyateekebwawo era erina n'omuwaata basobola okugamba tugenda jjama endinga oba tugenda kukyusaamu naye tukyusaamu ddi na ku nsonga ki awewali ekinyuzi ekintu ekisooka nina ekintu kyentera okwogera nti ebintu byonna ebikoleddwa of late mu Uganda embeera gye tulimu tuli under abnormal circumstances tuli mu mbeera etali ya bulijjo ate etali positive wabula eri ku negative side njagala tusooka tutunuulire abantu abalumu abatembeeta ensonga ne lwaki bagireese nsooka nnyo okutunula individual
individual essence nga programs zetu zetu kole mabega nyine kigambo kyenna kugambako naye kugamba waluwe ebintu ebigenda okutandika okuletebwa mu parliament towards elections mwamirumu yengo omuntu njagala banna Uganda bamujukire mwamirumu be bantu abadde mu DP ebanga lyonna ebadde yatandika okwonooneka ngekulemberwa omukulembeze kubaita Norbert Mao Norbert Mao ya crossing adana deri apepeya na government yelimbo yenza naye mwamirumu bano bannaffe abamu basigala eno nga balimbalimba nti baluwanyisa Norbert Mao naye mu reality nga tebamulwanyisa nga basigala eno nga nabo bayina omulimu ogwabwe gwe bagezaako kkola era mwami Norbert Mao ebintu byebaagala okutembeeta byebaagala okuleeta mu parliament tasobola ye bireeta ng'omuntu ebimu wabula ayita mu baana abakulembeza ababe be yaleetaka ku ground basobole okuleeta ebintu ebyo zino zetuzze tulaba zebayita private members bill naye ekisinga okuba ekyennaku kankubulireko mwami Zanero abakulu bano bino ebintu byebaleeta ekisooka bireetebwa abantu ba central ekyokubiri bireetebwa byetulowooza nti bali mu opposition owulira owulira kakati njagala tujjukire nti twawulirako Honorable Mathias Mpuuga ne banne nga baagala okuleeta enkyukakyuka mu nkola y'ebintu mu parliament neegundi z'okulonda kakati kino kyekimu ku byo naye njagala tujjukire nti si gwe gusooseera okubanga baagala lead of opposition alondebwe abakulembeze bonna abali ku ludda oluvuga abantu bonna abali ku ludda oluvuganya kyaliwo ko mu parliament eyaggwa ng'abaddippi abakulemberwa Norbert Mao nga balaga obutali bumativu eri FDC nga bagamba yeronda lead of opposition naye olumu ebintu byesalawo nti bo tebakkiriziganya nabyo mbu era ekiteeso ekyo kyali kireetebwa Honorable Sseggona okay. Sseggona owaki owa DP akirese ku lunaani lumu owa DP owa DP njagala ezo ensonga ogende ng'oziteekako star nziraba ne Sseggona essaawa eno ayimiridde wa kakati n'abantu betwogerako olina obatunuulira bayimiridde wa era bwebakuba mu tooki eyaka oba ezimeera tuli wamu ekirala by constitution oba multiparty system waliwo buli muntu ayina oludda olukulembera gavumenti oluba luwangudde mu kalulu lulonda gwe bayita head of government business ye prime minister takuibwako kalulu alondebwa pulezidenti aba awangudde takubibwako ki kalulu pulezidenti yagamba oyo yajja okukulira manifesto yaffe n'ebigendererwa byaffe byetubadde twagala okukolera bannayuganda yajja obitembeeta mu kufulo ya paliamenti kuba paliamenti yeteekesa mu nkola yekola bajeti ne executive n'ebirala ne bakola location kakati gavumenti eba ne gundi gye yawa manifesto oyo yagitwala asobole okugitembeeta bagiteeke mu nkola kakati abadde namba bbiri mu kulonda kwa pulezidenti yalonda gwe bayita lead of eyali badde nga bajita kyeno alternative side e alternative side e opposition naye nalonda leader of opposition lead of opposition yakola mulimo ki nti yagezaako okulaba nti ebintu bibaali badde bobe batafunye mukisa gukola asobola obireeta wano mu bano bannaffe nabyo ne babitunulamu ne bagamba kino nakyo tusobola okipiikinga nekiteeka bonnaffe nekituyamba lead of opposition nga pate eba esinza okufuna obululu ku opposition gweteekawo nga prime minister akyekinge prime minister oli owa gavumenti webale nnyo mwamirumu kyaleeta agamba ono engeri gyali lead of opposition ebina byona ebiri mu opposition bimukubeka akalulu mwamirumu alinga agamba nti ne baminisita bebabalonda nabo kuba bali appointed nabo tebakubeka akalulu otegedde kakati kufuna kiddayo mwamirumu singa abadde agamba nga tuli under nomo sakamusenzizi nakyo njagala okitegeere
nti kubaga n'ebintu ebimu ebyali badde bikolebwa ku opposition mu nkole entuufu by influenced by the current regime eri mu buyinza walabako obukiiko nubu bwe yagamba nti ababaka baffe twagala kujjayo nteke yono gavumenti n'egamba nedda temujja kusobola tekijja kusoboka kakati nti n'ebyali badde biriwo by law oba by constitution abali mu buyinza baba influencing ne batakkiriza bibeewo singa babadde baagala ebintu bino bikolebwe ne prime minister yali badde akubibwako akaludu ne ba minister katusoke tuleke prime minister ba minister ne prime minister baali badde bamuleeta wano nga bw'olaba mu parliament ne bagamba baka ba NRM bonna mulondana naba prime minister wamwe nandi kati ye kyagezaako okukola kitegeeza ne ba commissioner ku bisaidi zonna bandi kubidwa akakalulu otegedde kati ye asingolize yo lead of opposition ni otegedde yeka kakati constitution abajikola bali bagezi bawali bawo mukulembeze woludda alternative namba b nga mwami kyagulanyi tugeze kati bwali ne bamuwa omukisa ogwerondera oba ye ne pate ye okwerondera omuntu anatekesa balimu basobola okubaba checks and balances bulungi gwe besiga okusinziira ku bigenderero babimuweseza akalulu kubanga naye aba alina constitution ye aba alina manifesto ye kakati manifesto ye kasaji tunulya n'agamba ono bano bakoze kino bano bakoze kino bakuno bakoze kino katumutekeko omuntu anaamutunuulira ennyo sente z'omwoyo omusolo zigende mu layini entuufu kati abakola constitution bebakikola tebakikola nga basiru naye ebigendererwa ebyabannaffe abaagala okukola amendment byebiriwa byetulina okutunuulira ennyo era kyekibireese bwe bagamba okulonda lead of opposition tekigenda kubaawo political parties zino zokka ojja kulaba even bano be bayita abaagundi aba independent nabo ogenda kusanga balonda aledda independent oba wakati ndikubuulira eteeka lyalumu liri nti senga oli ku opposition party nga oli mu opposition okulonda leader akulira aba opposition owa independent oba oli neutral gwe tofaayo ani akufuga anti wuliriza ebintu ebibuga obiraba wano mu kusooka naye budde bugenda kutuuka nga bali leesa olabayi nga ebintu ebibiri influencinga n'abali wakati awo balonda naye katugeze kiri awo njagala tubale opposition erina ababaka abasukka mu 10 mu parliament nupo erina ababaka 5-8 kitegeeza ki tolmos hafuwe nupo ebeekalya no hafuwe y'ababaka ya opposition si ya nup hafu ya ababaka abali ku ludda oluvuganya almost halfway yabo yabwe si ya nup kitegeeza ki nti n'abali mu nup abamu they've been voting ebintu nup byesalawo nga babi voting against abamu tewalaba wano waliwo ababadde eggulu nga bakulaga bo ensonga za nupu zekkiririzaamu tebazikkiririzaamu kitegeeza akalulu ako kaba kangu nnyo okuva ku kibiina ekisinza ofuna obuwagizi ku opposition netagenda mbana abalina byebyeyagaliza ebyagenda ku opposition parties ezirina affiliation oba enkolagana ne gavumenti nga onoolaba UPC nga onoolaba DP nga onoolaba JEMA kati tuyinza okubeera awo ebibiina by'obufuzi ebirala bijja mugenda okuba ne PLU oba okitegeera kati sose kulaga kino njagala okatunuulire neriisa ejjo giriri yatera okugamba bulijjo kakati bwe tuvaawo kiri kye bayita projekiti y'omukulu wejjira the PLU project the Patriotic League of Uganda abakulu kye baayogera mu kusooka ekyokutembeeta kiri kye badde bajje bagamba nti banaanoonyana aba lead of opposition mu gavumenti twakyogerako nnyo nga tugamba abakulu bagezaako okutembeeta ekintu ekinaakuba nuubu oba political parties endala nga tezikyalina majority enamba
mongeri nyangu manyeze nyagalambira be mu president Museveni oba bagezako kulietingira mu hosi okola opposition ye yabwe thank you etali yajiri kya gulanja dagamba anti lead of opposition ibuga mujeko chokate babadde opposing ade bagambo yo yabadde atuwakanya obulungi bagala okuleta omuntu owaawe anaba wakanya obulungi natambulanga nawe haya ya. Okalaba je kagwera ngiri je okabaze munuku ebeli na 5 8 nga naye kwa aba 5 8 waliwo section ya twina nozanga 12 bachi 10 somewhere ya katinga section ya mpuga baka tinjagalo bale nupu ina already ababaka abajivako katuka mba kubalira za card twina bashiru kazibwe twina badanyo nyemo kana za nupu ndana agamba madam speaker ndozo ndaba you can see me from my my clothes era ndi gundi yagadetya ndi proud member of the nationality platform ngate side eri president ya gamba tuli waneno naye omukulembeze wekitundu kino tali yanga ko wano okuva twafuna ekitebe kino otegedde kaka tuina bashiru mbazira mbazira kazibwe tuina wakabonera kabonero wa bedi bwani abedi bwanika mathaa simpuga nsamba ne munne omuchala no omuchala obayani oyo omuchala joyce omunne nali omuchala waliwo joyce Joyce bagala oba oliruda wa waliwono renda nabo Kenya nabo Kenya yabadde yo nyo renda nabo Kenya rira no muchalo wa masaka mwa be masako muchalo yo Juliet aba mukaga tuli nono wenjeru oyi wenjeru tuli no we gundi kagabo kagabo tuli munano olwo akaluluka bakagenze da akaluluka bakagenze tuina lebe tutamanyi we baliawo ngabakuba nyumba bali mukama bat secret ballot secret ballot kakati uliriza DP mwami mawe yali asaininga ne mwami Museveni bagamba memorandum mu bonasani bagamba bajja kukiriziganyanga ku nsonga zonna ze bana abateseza mu parliament nkufuna kitegeeza buli national platform kyena abekiriziganyiza nacho mu parliament ku nsonga ze bagala kuyisa mu parliament DP yamuwagiranga 100% NRM ogambye buli NRM kyena abesaze wonge yagala national bajigwe national youth platform ekuli nya ku mutwe NRM kyena abesaze wo nge yagalo kiyisa mu parliament DP yamuwagiranga 100% kakati bova ku DP FDC soko ve ku UPC kubaye yo yagwerayo DP gundi FDC FDC ka najana nkumbi kubaye yina kadi za babaka yeyagaba yechechitebe chechaga babaka ero ja kulaba ngabonno lumosi we bali awo waliwono we guru onogo twali tuwadde waliwo yaliko ba minister shadow minister na yera aliawo bonna chonyonyo lanchira bonno balabawo ojagira okulabanga katugende ku UPC na iya signinga chechimune no but mauche ya signinga whatever will happen uya kubanga yabawa no bwa minister we will follow you sir muchara wake na ministeri kati neno omukulembeze wa DP minister kakati tulaba basalirwa naye aliawo naye yagenda ekibiina yakiteekayo nekibira ayogeza bitege so tusigazizaawo kyolowooza tusigazaawo mwami kyagulanyi nga omuntu mpozi ne bwabo bobaze waliwo ne akabadi akalala akabadi akasubi akabadi kasubi okategedde abalowooza nti bo be bateeketeeke andi subi yagenda mu DP netuula kakati leka nkule DP eri nebiwayi bibiri kati kambi kubuli DP eri nebiwayi waliwo ekintu kye batuzannye ekyobuyaaye naye njagala okitunuulire nnyo waliwo abeerwanyarwanya nga bagamba nti mawo yagenda ekibiina n'akitwala njagala obatunuulire nnyo waliwo n'owebuyikwe lulume beerwanyarwanya abo naye the fact yeri nti abo baasigala eno kutaiza opposition yeno mao jatali tebakulimba nti tebakiriziganya na mao basajja bakulu ne bayaye kubanga singa bade tebakiriziganya na mao twali balabye nga bagezaako kuteteera kubanga bakimanyi nti mao ekibiina kirina mu nkwawa baali badde tubalaba nga bwolabona omusajja batumu
nga bali badde bateteya n'ebibiina ebirala eby'opposition. Naye ogenda kubalabeera bagenda kuddayo banoonye kaadi mu kibiina kya DP Mao kyayinako obuyinza. Kitegeeza bo baasigala eno nga balinga bambega mu opposition. Omuli none yajjayo vice president wayise bamala abo bonna baboogera ebintu nga ebigambo tebyatuka bagezi nnyo gamagezi tugabala abamu naye amagezi gaabwe bagakozesa ate okubuzaabuza abalala noono yennyini gwalabye n'oyo lumu lumu basajja abagezi webateekawo basajja bulaba abagezi ne Mao yennyini mukama waabwe musajja mugezi naye bayaayo kye nnakugambako ekintu ne nkugamba nti omuntu bano abasajja saagala omuntu wabayita basiru ne bwaba bano bampuuga whatever they are doing bakikola bakimanyi naye n'ebigendererwa ebyabwe ze bayita ambitions olumu ze tulaba olumu ezimu ze tutannamanya so olita kulimba mu lunaku lwonna nti bano abasajja ba DP in fact si bagezi basajja bagezigezi omugezigezi naye mu lulimi lwaffe twagala bayita basajja bayaaye bayaaye era ebintu ebiri mu DP byebiri ne mu FDC ogenda kubiraba basajja bagenda kweyambula nakugamba time ogenda kunziza wano ku lunaku olulala nga nkubuulira nakugamba mwami Kyagulanyi nakugambuka yogedde alabika alaba nnyo pulogulaamu zange yagambye yadatuba batwala agamba tubatumira bagambe tuli wamu nabo naye kijja kuba kizibu nnyo okola political party kubanga yaffe nga yalema emisoso gye twayita mwagiraba kakati neluddayo ekiri ekyobasengesaawa ino tetulina NUP seka tulina people power okitegedde kuba kati nerinnya lye bagamba nti baalitwala waliwo people's front for freedom waliwo ne people power bichi twakola emyezi esatu gye twakola parties omusanvu ze bali mulimu erifaananyi za people power kakati I'm very sure that's the part we discussed bakyusizaamu katono anti nkubuulira kabadi that's the party bagiyita people's what eyo party nyini gitwayogerako njijukira yali PPF ndoza PPF people power front yali people power front PPF people power front kati ndo bagite people's front for freedom PF najukira wano electoral commission etugamba nti parties ezimu yagano ziri gestaringa okitegedde kakati bino byonna tugenda biraba abasajja tugenda balaba mugano ojja kunkomyawo wano ojja kulaba badde nkyagamba wali ku kyasuubi Nabira ina byayogera ku TikTok ye. Kale Nabira leta jibu ako nyadisi. Naye wamuuliriza. Nolaba engeri politics ono gyazanyibwamu. Olabanga ne basajja bakulu bano abaasooka nga Ssenyonyi. Kubanga tekivunanya Ssenyonyi. Kubeera nti generation mpya. Erina bw'ekolamu ebintu byayo. Kati balinga abagamba katukube nyumba. Tubenga opposition yeronda lead of opposition. Of course omusajja mpuga wabaze mu parliament n'ayimirira. Segona n'ayimirira. Gundi nayimirira mwaga kivumi nayimirira oba semuju nayimirira mutuufu obanga gwe Ssenyonyi nizo okutya okuyimirira oba woyimirira abalala bali bana abasajja baludde mu biddiiru bye bakuba abalala bali bayinza okukuba ennyumba so ekintu kyalumu ekyo oli ayinza okugamba nti waaki mulowooza nti buli saamu n'abaku opposition nga Ssenyonyi weyagambye nti muyinza oba muyesa etteeka nga mulowooza tugenda kuba ku opposition buli kadde netubeera mu government waaki mulina okutya tetulina lwaki mulina okutya kakati temulishiwa nti akalulu ka 2026 munaakawangula mudde mu government omanyi bino ebintu ebimu njagala tubitunuulire bulungi bannaffe bano ababaka ba parliament kye baali badde basinga okulwanirira saawa zino yali badde demokulasiya kulaba nga abukala mu ggwanga lino demokulasiya gwe twagala abukala afaanana atya nti buli kintu ekyateekebwa bulungi mu constitution omuntu aba afunye obuyinza aba akulembera saawa ezo aba awangudde ng'akola by'alina okukola nga bw'olaba alonda prime minister n'ebirala pate ekutta ekyokubiri etutoobwa opposition
na yo nerambikwa bulungi gabo ino kutambula ekisinzo okuleta obuziba na babaka tebachi alwania demokrasia gutwagala abukale kubanga by constitution omuntu akola amateeka zanero ye yali badde alwana ennyo okulaba nga demokrasia gutulwanirira ateekebwa mu nkola kubaka ekisoko mu buvunaanyizibwako ng'omubaka wa parliament bannaffe bano bavudde okulwanirira ekyo bali mu kulwanirira handouts na kulwanirira mwami Museveni yayongera okubukaala ne handouts ezo mwami Museveni zaakola ki zaabawa abasinga bagwamu essuubi nti eggwanga litesobola kufuna buyinza bulala ewatali mwami Museveni ky'ova olaba bye bakola babikola n'amaanyi abamu nga bakakasa nti mu mbeera yonna tewali kisobola kukyuka mwami Museveni ne banne abali muli ku lusegere be balina okusigala nga bakulembera eggwanga lino paka gye baliyagala ebintu obwo bitundya bikuzeeyo ku kifaananyi ekigazi kye mbadde nkugambako nti mwami Sseggona mu paliyament ewedde tuli mu 11th paliyament simu ye ewedde mwami Sseggona yakiraisinga era Dr. Kyakiza Besigye agamba akugambako agamba nti mwami Sseggona njagala okunootinge kano akantu nako nti mwami Sseggona bwe yatuukanga ekibiina kati kyalimu ekya National Unity Platform kyekifunye wa Leader of Opposition n'aba mumativu n'ekyo era talwana kino taddanga mu kirwana why do you think Dr. Kyakiza Besigye ayogedde ekintu ekyo adduka mangu aveeyo highlighting Sseggona nti Sseggona yalwanira kiri kubanga abantu baadde bali mu kugamba nti kino tekibanga wo oba muntu obutegeera Besigye ansulamu obutegeera FDC katonga ekyalina ebizibu by'okcreatinga parties n'essaawa zino tulaba abavuddeyo abalwana abagamba nti obuyinza bwa Leader of Opposition kati ringa ekigamba nti bugabanibwa ebibiina byonna ebiri ku ludda oluvuganya ono nakugamba nedda Sseggona yali avuddeyo nakyo raising naye kubanga yali mu DP talina bwa Leader of Opposition saawa zino yatuuka mu nuupu ng'erina obwa Leader of Opposition nakakana naye gwe osobola okakasa nti Sseggona saawa zino waliwo omukuba mutto okyayaka kakati byebiddayo mwami Museveni alimu akulietinza abantu bangi abagezaako kulwana ekibiina kya National Unity Platform abamu nga bali within it abalala nga bali bbali abalala beefuula ab'emikwano ba allies naye nga amazima amatuufu bali mu kulwana ekintu kino kyetugamba nti politics of positions abantu baawulira enswala obujje futwenge n'obukyayi mwami Kyagulanyi ne gurupu ye nga bazze naye oba oyagala oba toyagala enkola y'ebibiina n'okutwala obuyinza mu nsi yonna eri bw'etyo nti omuntu bw'ajja anoonya abo abantu basobola okwesiga okukola nabo abasookerwako abalala musobola okugenda nga mujoyininga mpolampola naye si kyakkatala nti alina obbakyuzinga mubeera abakulembeze wano waali kubanga ng'onaanyweza obuyinza nga bwe ntera okugamba nti wofuba nnyo okusembeza abo abantu b'owulira be weesiga nabo ng'omutima gwo guli comfortable mwami Kyagulanyi kyakola kati bali abalowooza nti ebifo byabwe byatwalibwa bajja kusigala nga balwana paka ku ssaawa esembayo okulaba nga bamusuula okulaba nga bakola ki bamusuula abamu bakkiriza nti bakyalina mukisa guba part of byabufuzi kakati basalawo ne batundi emyoyo gyabwe basalawo ne batundi emyoyo gyabwe baba wekye baba wadde bagende n'ekyo naye ne beerabira nti eggwanga lino terikoma ku bo terikoma ku bo abaana baabwe n'abazzukulu bali baawo bali batunuulira batya kitaffe yatunda omwoyo gwe ku lw'obusente obutono awokutunda omwoyo olowooza ngayo wagambye nti omukulu mpuuga baali boogera ku kuleeta enkyukakyuka mu ngeri y'okulonda eno yandibe manduso egamba muleete ebintu bingi bye musaba tugende mu kukyusa constitution tunyigemu ebyaffe bye bakayanira tubisuula omanyi mwami Museveni waleeta etteeka aleeta amateeka asatu n'asuulako limu yaleeta bingi n'asuulako ekimu ne mugamba tumuwangudde ku kino naye nga ekituufu yabadde abireese kusuula abe nga yina kyayisaawo kiki olowooza kye bayisaawo wa kati baleese nnyo ebintu bingi bannayuganda ne bagenda wabitegeera paliyamenti eno tukkirize obaddewo kemabega wano efunye kati okusoomoozebwa kungi
Ne mwa Museveni baba ina kyayagala okuyisaawo tafaayo. Oba abafa bafa. Oba abakubwa bakubwa. As long as I'm making a show and kyayagala kiyiseewo. So lokugereza. Okujjako ebisanja. Tekyavuga nnyo nga okujjako ejirimiti. Kubanga buli myaka egiyita abantu bongera okutegeera ebyobufuzi n'okumanya ensengeri gy'etambulamu. Kukujjako emyaka, okukiriziganya nange naawe waliwo nti abantu baakubwa abamu nakati obulamu bwabwe tebuddangamu kuba kyekimu. Kubanga ekyo bannayuganda baali bakitegedde gwe mukisa gwokka gwe basobola okutaayiza Mwami Museveni obutaddamu kweddiza buyinza bwa ggwanga lino. Naye bwe yakimanya nti naye ke kakisa kaalina, yagamba ekiba kibe. Kubanga obuyinza obufuna Mwami Zanero bulwanira si bintu byakuzanya n'omusaayi guyiika. So kakati kino ekiriwo nkyogera buli lunaku tugenda mu transition after Mwami Museveni. Oba oyagala oba tukola ki? Tuyina nature etuuse byotasobola kuzza mabega. Mwami Museveni emyaka gimuwubidde akatambaala akuze. Ayina byatakyasobola kukola. Naye ayagala kuwulira ng'ali safe kuba bintu ebizze bibaawo ebitali birungi mu ggwanga. Ayagala kukwasa buyinza omuntu gw'asuubira n'amuprotectinga. Azze abyogera lunye nti nze mutabani wange y'asobola okunkuuma. Kakati ensi yonna ezze ekiraba nti obuyinza bwagala kuva ku Mwami Museveni kudda ku Muhoozi. Muhoozi bamumukwasa butyo oba bweyingira atya? Ffenna tukkiriza nti Muhoozi numbers tazirina ku ground. Naye basobola okukozesa ekintu ky'okugulirira n'okubuzaabuza basobole okufuna numbers bazifunira basobola ozifunira mu parliament naye nga bazifunira mu indirect way. Basobola okulonda ababaka ab'enjawulo naye nga tebabalonze direct ku Muhoozi project. Oba muguni mu Piero U nga babalonze nga bayita muguni mu bibiina ebyobufuzi ebirala. Okitegedde? Oyo nakusetingamu ababaka be nga bisatu. Naye nga mudipi ninayo mukaaga eri ninayo ninayo watuuka n'agatta. Kino manyi kyekitegeeza? Leka nkuwa ekizampu. Piero U esobola okuleeta ne registeringa by 2026. Nireeta ababaka bataano. Ng'entandikwa. Bameka? Bataano. Tekyetaaga n'entandikwa bataano bamala kaseba registered. Ne batuuka mu parliament ne bakugamba. Ne balaba ne bagamba ffono omubaka owa Piero U. Yagenda okuba leader of opposition. Aba Nuupu be mulowooza nti bamwe ne bamulonda. Aba DP ne bamulonda. Aba FDC ne bamulonda. Ng'ayina jjasa ababaka aba. Leka nkuwa example. Saawa zino bagamba tugeze nti opposition yejja okulonda lead of opposition. Ababaka ba opposition ebiina ebyenjawulo bye bijja okulonda lead of opposition. Let me give you an example. Basaalirwa basaalirwa nga bw'omulaba ng'oggyeko bino ebibadde bimwetoolererako of late. Abadde musajja ali boarding ayogera n'ennyinji ne zikunkumuka. Bwe kibanga embeera ekolebwa ya ddala, basaalirwa yali tasobola kuba lead of opposition. Yali asobola. Kati bwe batulonda numbers nga ebibiina bye bironda ebyenjawulo. Basaalirwa mujeema aliyoogu. Aliyoogu. Naye yali asobola okukeera ku makya n'aba lead of opposition. Ate era nga kisoboka ebibiina ebirala omulonda. Kubanga ono ali omu kitegeeza talina balala bagenda fuga nabo. Ajja kubaatuwa ebifo ffenna. Ajja tuwuliriza. Oyo omu aba afunye blessing ni disguise okuba omu. Nti we bamulonda omu kitegeeza alina olonda kabineeti mu Nuupu, mu DP, mu UPC, mu ki. Naye ng'ate ground gy'agamba mbu ye leader of opposition teyamukkiririzaamu ky'ovolaba ekibiina kye tekyafuna kalulu. Kitegeeza abantu bote bakkiriza nti y'asobola kati bana ababaka ate palamenti egamba y'abaagenda. Bana ababaka baba bajja kutambulira ku ntolize. Okitegedde? Kakati bannaffe kye baagala okukola kye kino. Oli takulimba nti target eri mu DP. Target nti oba eri mu Nuupu. Nti target oba eri mu UPC. Target eri ku Muhoozi project gye tugambe etambudde. Bino byenjagala okugamba bannayuganda. Muhoozi oba bagiyita ki? Ne bwe nafuna omubaka ogwo. Oba leader of opposition bagenda kuba bumaze. Kubanga obadde obiraba wano. Bwe tugenda okulonda ababaka oba ba speakers n'abamyuka baabwe. N'obukiiko na biki abantu babadde babagulirira ssente ku fairway. Kiki otegeeza? Okakasa bigenzeeyo mbadde nkugamba
ojukira bulungi wano nga ku bisa ku fairway wano nga bagulirira kuno tujikwata ko abiri abiri aga ana abiri ali zali obana size zale litakagabe bizibu zali obana kakati oyongera kulaga mu 7 yakubira ababaka walone bwe yakubira ababaka maronda speaker kiro kyonna naye ababaka tebaba kubira kubwerere sente zaita ku account zabwe abalanga bagamba jangozi none wano bale kabagamba hallo have you received the message what Nera abantu bachimanyi abantu awoga tero davao wacha kalulako kama kazimu twala bakokansala we wachisoba yakuba bakansala abantu kwe migwe myitirifu oluvanya lokubera nubu yalesika bakansala naye ato wende ale muna wangu lo basupika agatachitegera bwe kyazze nerubaga twabira ejitegeza kakati nze nkubulira bino senta basajja kati sente bazimaze dozi oziwa ulako sente bamaze dozi wa ulako era mukalulu ketugenda muzanero bino mbikugamba muna Uganda wali abasajja bagenda kuta sente mukalulu obugaga buze abantu bagenda zilia abasubira abamanyi nti sente zo musayi zigwa na musayi bagenda zigaba ndi very sure Piero yu eja kuleta ababaka bonna bena aleta ne bana basibanji ne bana ababiri kati kino ekintu kyola bache batembeeta wamago sobola otyo gamba abantu nti mwagenze mu regional parliamentary sittings era sechikubo yatusenga yagala raising ensonga ebadde we banga lyonna yabakunganyisa emikono yagala okusensharinga ba parliamentary commissioners no mugamba we didn't come here discuss about your manyanga. You discuss your manyanga in Kampala. Sati kuwa mtu wala kagude. Na ya adono. Just a oruna kurumu. Nga wa iso oruna kurumu. Nebale ete nsonga. Ngira bikira dala manyanga. Nga kavanga ta. Gundi yopa gulugu. Wasi dhani manyanga. Na inga mwatu gambi. Mwagenze kuogele kumsonga za region. Northern region. Era yo ne muyisizaye ne muteka ye ekintu kyemwagala okuyisizaayo n'oyo akirese gwe mwakitadde ka kireeta akitembeere ne mumuwa ne liivu nga kyokka sina wa Northern Region wa Senduro etegeeza ebizibu ebyabadde eggulu kwe kubeera nti leader of opposition takubwako kalulu era abantu b'eggulu Northern Region tebabalimba the reason waki neki batwalirayo gundi ensonga enkulu yabadde eno This was the major reason. Lwachi bannaffe bakino bakijema e Kampala ne bagitwale eggulu. Nkubuulira zanero bino mbikugamba. Obukodyo bungi obumu kuteekebwawo. Balabenga mwami Muhoza againga amaanyi ne banne abagala okutwala obuyinza buno. Byonna bajja bireeta era bagenda kukomekkereza nga bafunyewo kye baagala. Naye kino kiddayo eri bannayuganda. Mwe obuvunaanyizibwa bwammwe bwe buliwa eggwanga balitwala abantu mutunula museka muli mbivvulu musula mwenge musanyuka muli mukuzaala kankubuuzi nupu oba leader of opposition yagano genda mu regional meetings zonna jewere senyonyi honorable ne banna abamukkiririza kati bwe kibanga mu regional sittings zino Jibagendo kuhisiza agateka teka wekatyo. Yefunyulu la agambe kati yezida kuzo nazi gendamu. Obane wea andi badira bandi chikoze. Kubanga, ulia jagambo. Laba, senga mwaja. Echiteso wachitutu, jani ze kufuro. Zanero nga diwe bali bali meduo kuhisa wiba isaonga lead of opposition mwalimu house. Na huza bali ya batula babiba gamba. Nga di, bebali bali meduo kuhisa oche ba isao. Kubanga, Chiroto sabo la chua kanya. Obo chikiriza mwote kwa lachi. Wata chikiriza. Mkubanga baku gamba. Mateka gali open. Baku gamba bale esechi intu. Bembate mchikiriza. Mwurinde kufuria parliament. Mwichina wachi discussing iwa. And parliament goes by majority. And who has the majority vote? It's the incumbent. Ira basi zo kujaga nyeyo. Baba debe ni aremu ni bagamba checho checho. Katikuchali kuba ena aremu. Bana ono abedi wani kanibane bajaganyiza
bongero tulaga bulijjo ebayimiridde bongero tulaga bulijjo ebayimiridde nebigendererwa ebyabwe kati bannayuganda ngokyala ba bedi ngokyala ba bashiru ngokyala ba kagabo ngokyala bono ono wegundi ono mukyale yagamba sima sensa motion yete ayita yagitegedde baji musaining sanabu Kenya abaye abeki obanna bukero bani na bukera kati ataba li invisible banji boba kubisambane miruni ngabiri abali both within the parties walona abali ebali betuloza ba allies ba fetukola nabo emirime ejenjawulo so buli bwebudde buli muntu akole kya ino kola kubanga egwanga basajja bali twala okay omukulu General Sejusa yavayo na agamba nesawe enu achewunya omukulu mpoga n'omusango gwe omusango gwa mpoga guno gulinganga kangambe nti every time olowooza nti obanga oli mufero oba oli mubbi you are never too smart to outsmart everyone ontegedde nti omutemu wajja natta era naye afuba okulabanga ajja womba obujulizi naye poliisi bwejja era erina obujulizi bwesanga nti omusaayi guno gwasamuse ne gugwaye guti kati n'omusango gwa mpuuga ogw'okwewa service award asooka najja n'agamba sifunanga ku ssente ng'ali ku CBS sizirabangako sizitegeera ebyo byebogerako tetubitegeera abantu abo balina emitima mibi sibateeketeeke webayitawo emyezi esatu n'agamba zayita mateeka palamenti yagayisa ne bagamba palamenti yagayisa ne baleetayawo empapula ne bagamba byebagatta tebabitegeera ne bagamba tunoonye emikono kale ne tulowooza nti mu kunoonya emikono bannaffe aba service award bajja gamba mu butuufu kati mukireete tugende ku fulo tubalaga amazima palamenti egenda ewummula buli omu balowooza emikono gigaanye emikono olulabika weegiti nti sekikuba awaddeyo emikono katonda era bwakola ebintu kooti eri mu vacation ruling yajja buzzi omukulu najja n'agamba ndowooza mulabye kooti yasazeewo dde ekitegeeza emikono gyabamenyedde bwereere ne sipiika n'agamba tetujja nabbiteesaako kati katonda nga waaleka obubonero obujulizi naba Sejusa of all people eyali mu equation eno nga tamanyikiddwa talowoozeddwako no one thought General Sejusa kuba nalabyeko ku comments ezimu ku social media is General Sejusa still there naba waliite kinagamba bannaye mukulu yayisa omusango naye nze neewunya ne bwe yafuna ruling judgment ye kuba olunaku lwagamba lwe yafuna nange nalina ebyange ebyennoonya nebagamba gwowasiva tosobola bifuna kooti eri mu vacation okujjako zi criminal zokka agenda olaba ekiro ekyo kyennyini ng'omukulu awuba empapula jukira waliwo omugagga omu yali mu kibuga nga ekyapa kyange ngaakiwuba tulabe ekyapa kyange ngaawuba kiwuube ayin'omukulu mpuga yajja awuba judgment judgment yagambaera n'omulamuzi yandigambye nti bano bajega bennyini omusango ne guva ku bakomishona ne gudda ku kooti kiraaka kakati twagenze okumaliriza nga ne genero olaba genero obulamba kuba genero tukkiriza nti abaatusinga ffenna olw'ebintu byayiseemu experience ne level okubeera ayinza okuba ayina byatusinga naye si byonna nze asingira wala kakati kuba kyemmanyi naye munnamateeka ayina byatusinga zanerobingi anti mu nsi eno mu nsi eno kyova olaba omugagga anoonya omwavu naye ayina byayina omuyamba so togambanga omuntu akusinga byonna tokikkiriza atasobola omusajja munnamateekakyova olaba omwavu omugagga era abaavu be basitula bulooka ogenda omuzimbira ebizimbe bye so buli muntu alina kyasinga munne kale mwavu genda maaso omwavu oganye okusinga kakati jakutira mugundi olitakulimbanga nti buli kimu akikusinga naye omwavu alemeddeko omwavu yakuba fulaniza abaganga kakati amazima gali bwe gati General Sejusa mu mbeera Uganda gyerimu naye si ye muntu gw'osobola okukeera ku makya nojja kadiifu kubanga ebimu ku bizibu bye tulina mu ggwanga lino ate era byava ku bo naye ng'omuntu in particular so bannayuganda olumu bwe baba bali mu kunyolwa
Banna fabo tebavayo mangu kutuyamba kaseera ketulimu na ye tukiriza nti ne sawe enfu waliwo olunaku lwesobola okubanga ebala ebituufu ate n'okulaba ekituufu is a process Faruka badde nsaba ndeke nnyonnyola ensonga zino sijja kukkiriza kunnyonnyola bwo anti kati bw'oba oyagala kwennyonnyola odressa kuteekemu kamero nnyonnyole byomala tugiveeko kuba wannyonnyodde byonnyonnyodde kati nanga nyina ennyonnyola eyange ekifuba oyagala kikulume omwavu tajja kumika olwaleero za kamera mu mwavu aganye okukkiriza njagala tukkirize nga bwe ntera okugamba tosobola kugamba muno omuntu alina birungi bibi byokka omulungi tabulako kamogo nga n'omubi watabulako kamogo kakati nga bwe nkunnyonnyodde mbadde ngezaako kusigira ekifaananyi nti n'ebizibu ebimu bye tulina mwami Sejjusa baakola nnyo ne mwami Museveni ebimu ne batamugayidinga ne bwe bamugayidinga ebimu ne bigaana okukolebwa so tukkiriza nti mu bunafu bwe bwonna bw'alina era asobola okubaako ebituufu byakola ki byalaba ky'ova olaba kyempisa essaawa enfu naye mukadde akatuufu besobola okubala ebituufu mu nsonga eno nga nyeno Sejjusa munnamateeka omutendeke n'akuvaayo n'akugamba nti mu mateeka waliwo emisango gya civil ne criminal civil kooti bw'eba yagenda mu riseeso bajye tuyita okuwummula emisango gye basobola okujja ne bapiikinga mangu giba gya criminal naye civil cases kooti erina kuba kusooka nga evudde mu luwummula n'ekomawo tebasobola kuwa ruling misango gya civil nga kooti eri mu luwummula yatugambye bulungi n'atugamba nti yo olunaku olwo lwe baata ensalawo y'omusango ogwo yali yakava mu kooti ku makya ng'asabye babeeko bye bamuyamba ne bamugamba ssebo munnaffe kooti eri mu luwummula tujja kusobola kuyamba naye yatya nnyo kawungeezi k'olunaku olwo nga musukulu akutte empapula alaga luulingi avumirako n'ebivumo basiru banywi banjaga mwenge n'ebirala abajega so bw'abanga omunnamateeka omu kubaalwana mu ggwanga lino nga twali tulowooza tujja kufuna okutambula obulungi mu ggwanga avaayo n'akugamba nti ebintu ebigenda mu maaso naye n'akudirira kooti n'azikubamu ebituli kyongera okukulaga kiri kyentera okugamba nti ali mu buyinza yabuutikira amasiga gonna nti ne kooti zennyini omuntu gy'ali badde anoonya obwenkanya nazo munnayuganda azitandise zikubamu ki ebituli nga nazikubamu ebituli gw'olowooza nti y'omu kuba senior citizens of this country ukitegedde senior citizen of this country n'agamba kooti bannange kibulamu ekyokubiri n'akubuuza nti omusango guno bwe baali bawa ruulingi bagigabira wa abantu bagwoleza nawa soko vene nkubuuza ruulingi baaliwa waaliwokko abantu nga basoma ruulingi kubanga ekyokulava kye twayogerako bannayuganda bajjukiraniya waaba omusango bwete era obujulizi babuleeta bwaliwa kakati ensonga za Mathias Mpuuga Nsamba sikyagala nnyo ziwabudde kubanga ye tayimu ye yaggwako kakati bwe bali mu kutembeta bye ne tuva okwogerako ebireeta obuzibu naye tulina okuddayo ku mulamwa nti eno gye tuyita DP ey'ebiseera biri abakulu abo beekuŋŋaanya olw'ekigendererwa eky'amaanyi buli muntu yali afunye omulimu gw'alina okukola paati emu nga Mpuuga agitutte paati endala bwe buno obubondo bw'owulira simaba G7 simaba ani n'ebirala buli muntu yafuna omulimu gwe gw'anaakola kakati bwe mubaamu ne mission waliwo asobola okukera ku makya ne babalyamu enkwe aba abalyamu enkwe abamu be tulowoozaako nti abakkiriza nti bajja kutambula namu mwebuli ba Honorable Nambooze bagamba nedda ekimala kimala era tulina gye tugende eggwanga lifa abaana n'abazzukulu tulibagamba ki owulidde beebo nti bwe muba muli mu lutabaalo waliwo abatuuka ne bava ku mugendo ne bagamba nedda kino kyetukola kino kyetugendamu si kituufu kati be bannambooza abazira betwogerako nti akyo baba akibuukamu naye abalala bakyatembeeta n'ebigendererwa era tebajja bita eitha nga basaliddwako oba nga bamaze okukola ki obituukiriza so abo be balaba abasinga okuba ab'amaanyi ab'eggwanga nagambako omulundi gumu
nenkugamba omuntu asinga okuba obulabe eri eggwanga lino beba abantu abagamba nti bo opposition naye nga bafuba nnyo okulaba ng'ensonga za Mwami Museveni baziteekesa mu nkola era nga batembeeta ebintu bye wano mu emisana batulaga kifaananyi kirala naye ng'amazima mu reality balina ebakukosa okusobola okutuukiriza ebigendero bya Mwami Museveni beba alabe ba munnayuganda abasinga okuba era munnayuganda singa obadde okimanyi gy'oli abantu abo wali badde obatunuulira n'obusungu bungi kubanga tebalina kalungi ke bakwagaza okujjako ke bakwagaliza okujjako bo okwekkusa ne balya bye balidde abaana baabwe ne famire zaabwe ne zibeera bulungi so ebyampooga saagala nnyo biwabudde byotukkiriza kyamulya kyamulya ne bwagezezaako okuba kyava eri mu kukinaazamu thanksgiving ensi yonna ebirabye ebintu byampooga nga tebigatta bannaddiini ne bavaayo ne bagamba tebigatta bamuvaamu nabo ne bagamba waayi omanyi waliwo ekintu kyeyagala okutembeera n'ogenda okulaba naye kigenda kukubiramu kati bannaddiini mpuuga baamubuukako bagenda okulaba ng'ate naye agenda bono na institution yaabwe bannabyabufuzi abamu baali batembeeta naye ne bamuvaamu ne bagamba mukulu nedda ate kino kitukulabisizza nnyo kifu nnyo waayi okitegeddeko ku bigere katikkiro naye yasooka n'ateekawo omugongo agendaokulabaagamba waayi ekintu kigenda kati ogenda okulaba ng'omuntu omwenna agenda bazikiza ne musalawo ye mumuleke afiire mu firimu ye oba kye bayita saddaaka ne mugamba oyo katumusaddaake kati gwe basaddaasa abawa bulabe nnyo agamba sigenda nzekka nange nnyiraba ennyina okukola ki ogenda nabo kati gegana amateeka g'olaba eno tulaba nti sipiika agenze olinayo likinyabatama agamba if someone stools on your behalf tulaba genero otafiire naye genero jeno otafiire otafiire naye najana agamba that is very wrong sikiririzaamu kale ate tubaze tugenda era sejjusa sejjusa yotafiire one time nanyine show gye nakola ne ngamba nti bano bannaffe abamu bakikkiriza nti ensi tosobola gikungula mukozeeko bye mukoze naye obulamu bwammwe n'abaana bammwe bagenda kusigala kuba abaalabako bannaffe abamu abafunye okusoomoozebwa nga mukama abajja embulamu bw'ensi eno omwali munnaabwe genotumwine ne balaba embeera eyaliwo nga mukama obulamu bwe bumuvuddeko ne balaba public opinions ne bagamba bwe kiba kituuseewo ku munnaffe bwe kiti kati ate ffe mukama bw'anaatujja mu bulamu bw'ensi eno abaana baffe balisigala wa so kitegeeza buli muntu alina okwenaazakubakubako mutima olumu anyway tumalirize n'ensonga za omutaka omutaka so omutaka abataka kale abataka naye kasookera omutaka ono eyagobeddwa kooti ya kisekwa omutaka ono kooti ya kisekwa yagobye omutaka omutaka ono producer ojja kumpa akatambi ako yali ku airport omu yateeka eggwanga ku bunkenke wano ng'abataka bagenda Namibia okukima kabaka okumanya kabaka bwali yaliko airport n'agamba ffe tuli bajjajja tuli bataka katikkiro talina kyatukolaki kyatugamba abamukozi waffe era yagamba ebigambo ebyo bye yayogera n'olutalo yalwana okubeera nga agende Namibia ndowooza n'okutwala abataka ewa Museveni gye biyinza okuba nga byamuviiriddeko kooti ya kisekwa okumusingisa omusango kooti ya kisekwa eno ndowooza ngeri awoogambye abataka era ne tabula ono eyatta omutaka w'endiga nga naye agamba ye mutaka omutuufu kooti yali esaza omusango agamba ye mutuufu naye n'alemesebwa mba okutuuka ewa kabaka kooti weesala ndowooza kabaka yabanga fayino ateeka jajimenti ye kooti ya kisekwa mu nkola n'atatuukayo njagala tutunuleko awo kooti ya kisekwe kaakati omutaka ono weffumbe bamuyita Yusuf Mbira Zancha bagamba ekooti ya kisekwa twogera ku ruling gye yakoze egamba nti obukulembeze bwabeffumbe waliwo ebintu by'owulira n'oseka bubadde bwawaba nga buli mu lunyiriri olufu emyaka 10 emabega batulesinze batya I want you to be very
effumbe obukulembeze bubadde bwawaba emyaka nga 10 emabega olabanga bwonyenyeza omutwe bwoti lulingi bwe gamba okuva mu koti ya Kisekwa bampita Faruku Ali olukumi kakati ensonga zino njaga tuzitunulire omanyi bageze ko demo before Christ nayo ne batu ngeza ko nnyo kutunulire ebintu nga tubijja kuli kinyuzi Joba kikumi tosa gamba lukumi ne bajiba kikumi ne bajiba kikumi kiba kinene kiba kinene okuwaba kakati tuddeyo tumanye omwami ono jajja wabe fumbe ye ng'omuntu tubadde tumulaba wa era enkolagana ye n'abakulembeza abalala abo bwakabaka eryetya era yagoyogerwa ayina we yakolera ensobi omusango bagamba bagulopa 2017 kubanga waliwo ekyabadde kigambibwa nti ono ebyabadde bimujjisaako obukulembeze buno nti nsonga z'okugenda wa bino bye bagenze Namibia bataka kati omwogezi w'obwakabaka n'avaayo n'agamba nedda saagala muddire mugattike ebyobuwangwa n'ennono mubigattike n'ebyobufuzi naye nzize nkyogera lunywe oba lunywe tosobola kwawula institution zonna mu Uganda nabyabufuzi kubanga byayingira obwakabaka bwennyini bwatandika butandikidde mu byabufuzi kubanga bwali bukulembera abantu omuntu yenna omukulembeze mu level yonna gyagwamu kitegeeza ebyo byabufuzi nesaawa eno dizi twali wakamala okukola sho gavumenti neeyisa nti nno buli mukulembeze wannono miliyoni nkaaga buli mwezi kitegedde kati oba ofuna omusaala gwa gavumenti kati ataako weebale kanzi jukizanako kaleeta ekyo kyolaba kyennyini kyongera okulaba how institutions zonna ez'amaanyi bwe zirina okuba captured kubanga edda zaali ziyina sources of income omuntu kasitotandika omusasula omusaala kitegeeza oba omufunyeeko obwannannyini oba mukama we kaakati ate ng'ebyafaayo bya wano bigamba Ssaabasajja Kabaka yennannyini nsi naye omusaala agenda kufuna miliyoni nkaaga nannyini nsi nannyini nsi ani amusasula nannyini nsi tebamusasula bamuwa makula era nasiima ogatwala oba butakola ki butagatwala adi bo bagaweita musaala si makula okitegere kakati nga tuddayo ku nsonga z'abataka omutaka ono gwe twogerako ow'effumbe yalabikira nnyo mu nsonga nga 2 yalabikirako e Masaka omuteeketeeke era ng'ebigambo byali byawukanamukko ku bakulembeza abalala be baayogera ebigambo byali birungiko yagamba bw'obanga gwe okulembera institution ezimu ku nnene ebigambo byali bigenda direct ew'omukulembeze akiikirira Kabaka ebweru Katikkiro ng'agamba bano bonna baganda gwe okutta omumuli gwa Buganda bakulema batya okuyita n'otuuza ensonga zino nezikola ki nezigonjoolwa owulira ekyokubiri n'agamba bano bonna balina bajjajja baabwe gye basibuka bajjajja mukola mulimo ki bazzukulu bammwe ebigambo nga bisusse okuba ebyamaanyi n'abengabi okitegedde muyite bazzukulu bammwe mubatuuze bweaba nga tewali bigendererwa bisukkuluma ku bino bye tuwulira lwaki temubatuuza ne mugonjoola ensonga zino tuswalanga obuganda tuswalanga obwakabaka bwa buganda tuswalanga abaganda bano bakulembeze bonna ku level ez'owaggulu tubeetaaga ebigambo bye ab'emitima eminafu byabanyiiza abalina ebigendererwa ebiri positive babirabamu omulamwa kubeera amala n'agamba ne chaki bano bonna bakatulika mulema muti okutuuza abantu bano nga babakkiririzaamu byali birungi nnyo okitegedde
fe musonyeko abagala obwenkanya abagala obwetwaze okwetwaza n'abagala okubanga ensonga bwe zibaawo tuteeseganya twazirabanga ensonga eza ddala nti zaali zeetaaga okutunuulirwamu mu ngeri y'enjawulo ne bajja abantu ne baleeta bano abantu babiri on board n'olwokuba ffe abaali bategedde era nti waliwo ensonga ezaali zituusiza bino okubaawo twamanya tekijja kusoboka kubanga n'abamu abaali boogerwako okutuuza abantu bano bali part of okusattulukuka kwa kino kuli wamu nkofona baali abamu ku kkoozi ya kino okusattulukuka kwa bano oba kwa ebimu ku mwe baali bakkiririza omukulu ono tumulaba y'omu ku baagenda n'abataka abalala e Namibia nga bagamba nti Ssaabasajja Kabaka tuyina omulaba mu mbeera yonna kubanga ffe tetulina gwe tulina kwebuuzaako abakulembeze abalala bonna tuli waggulu waabwe mu ranking omukulu ono ne bagenda ayinza okuba naye yali mwogezi yaboogerera kakati ebintu byonna ebizze bibaawo abadde agezaako contradictinga n'abamu ku balina obukulembeze emmengo yabadde eddoboozi ly'abataka ery'amaanyi ery'omwanguka abadde n'eddoboozi ly'abataka naye ng'ebigambo byate bya muntu ono owa wansi njagala tubeere positive endowooza ya muntu wa wansi ono kubanga abantu kyebadde boogera ku ground ng'owulira naye kyayogera era kyayagala okuteeka mu nkola ne bagamba twagala kabaka gagamba tugende tulabe kabaka twagala bano batuuzibwe bano batuuzibwe eddoboozi lye libadde ly'abantu bano omuntu wa wansi newankubadde ali mu positioni ey'obukulembeze kakati era tujjukira bulungi abataka nga bagamba omukulu ng'agamba kuba jjukira bulungi bagamba y'omu ku baagenda ewamwa Museveni bwe kiri y'omu ku baagenda wamwa Museveni kakati ng'omukulu agamba temuyina kubanga mugende wa mwami Museveni ffe ne tubuuza abataka bano kikulu bajjajja baffe ab'ebika Buganda nga institution erina mwejja ssente n'ebirano mubawaayo abataka batuukira okugenda wa mwami Museveni abawe ettaka kitegeeza mwabasuula bayala tebalina nakyebalya kuba n'essente eziri nnyonyi zaali zibabuzze era ngaabo bagenze kusaba transport era ne bagamba babaweeyo ku ttaka babazimbireko ne kwakendi bwe banajja ekibaliisa netandika n'okwebuuza omutaka wa Buganda esente azijja mwakendi netandika ffe n'okwebuuza embuga zaabwe zonna baani abazitunda bazze bekleyiminga bennyini abataka nga oyo y'omu ku ddoboozi lyabwe embuga zaatundibwa baani abalina obuyinza bw'ettaka n'ebirala bannaffe abalina obuyinza emmengo be bataddewo embeera Buganda Land Board Majestic Brands ezivaamu ssente bo mubawaayo mu ngeri ennyangu abataka babadde bayala nnyo kakati Zanero nakugambako emabega ne nkugamba politics ayingidde mu bwakabaka bwa Buganda institutions endala oba oyagala oba toyagala naye lwaki ayingizibwa nti abakulu abamu baakizuula nti bajjajjaffe abataka ge maanyi ga Buganda nti ewali ebika kubanga batugamba nti ebika bye bikola obwakabaka we bitali tewali maanyi era twagenda okulanga ebika bitandisa okukozesebwanga abakulu bajjajjaffe batandisa okuyitibwa mu state house naye without the knowledge of Ssaabataka era avaayo n'abalabula bwe yayogera agamba abataka temulina buyinza ku kabaka kitegedde so ebyo byonna abamu ab'ensonga ebyo byonna twabiraba kitegeeza obwakabaka bwa Buganda negundi zaabyo n'empagi ez'amaanyi ezibukola bitandisa okubanga bikola ki birina entalo munda era olina okuddayo ku drawing board n'omanya entalo zinaani azireeta ziyingiddemu entalo z'ebibiina by'obufuzi entalo z'ebyobufuzi si ebibiina by'obufuzi
entare ziri mubina byobufuzi munda ngene FDC eno DP eno NUP ngai biri mu entalo no no bakabaka bwa Buganda kati huyingide mu entalo sina boka institution zendalange ze dini buli wamu wali olutalo olutalo nayo ino kudda yo gweke nyine lwo kuba mutochi mbuongo no gamba ani ale sentalo zino gotuba deo wantu bera fembi bosoma between the lines wakati ani ale sentalo sawe ne chifuba tinuma ara bikenjale baluma bolo okisegede enjala werumira abantu ngalwa asula wo mugati era asula wo mugati aina ensawo yegwanga ensi yo name manyi ensawo yegwanga kasaji kwatanga alabanga agamba ha bano banega tabajja kuntawanya ngagenda asula wo kabando tebibe ngabya bya parliamenti anti byebyo olukuteekako sanctioning ogamba wanwanyisa rwabisi yaga kubaka toyinzo gamba anti omutaka yeddala abadde mutuufu nga ye mutaka oba naye yali yali ansowo anti zanero ebibye ebibiri tebikola ki ensonga tosobola kuddira n'ogamba nti nye kigambo kyentera okwogera njagala kukkiriza nti institution zikola emirimu za jazo naye waliwo ebibuuzo byolekawo nti lwaki kino kijjawo mu biseera bino ng'ono abaaso gabadde gamutunuulidde amabi omusango lwaki gwabalemu okusala luli mu 2017 ne gutwala watandika kuwulirwa 2018 18 19 20 mwemu mu 2 mu 3 mu 4 myaka kumpi etaano bwedu kakati tuwuliriza musango waliwo n'ebirala olumu byetera okwogera kati waliwo omuntu akuteekako akalipo indirect obadde oyogera nnyo obadde oyogera nnyo kati kankusooke nkuteekeko obunkenke mpozi bano balina okujulira kati mu time y'okujulira osirise ku mumwa obadde oyogera nnyo kutegedde obadde okola ki oyogera nnyo katukujjeko amaanyi agabadde gakola ki kankucyekingemu agabadde gakwogeza kubanga obandika okwewozaako we basalira omusango guno kooti ya kisekwa eringa gye bayita high court kati Ssaabasajja Kabaka gye bajulira ye supreme court kati omuntu ayinza bwajulira mu high mu supreme court supreme court ya dembo kutula ya dembo butatula nekulekao kupending kakati mu mbeere eno supreme court teri willing kutula olw'ensonga nafu na abasawo bajigana supreme court mugonvu era ali muluwummulambu bannaffe nga batugamba naye twamulabako wa ngaatambula abangambye mbu kyokola bangambye mbu nga bannaffe batugamba kakati ekizibu ekiriwo zanero ebintu bino byongedde okuleeta obuzibu nti nga tukyali mu mbeera eno yennyini eya supreme court yetula tetula high court eyeffumbe ate tuyinawo n'ekibaddewo emabega ekitutte n'obulamu baani abatuuka ku mbeera eno ey'okulonda abakulembeze abatalina kuba mu nnyiriri olwo ne babatuuza nga bo be bagamba nti batuufu si be batuuzibwa kubanga mbadde mmanyi waliwo emitendera egiyitibwamu emirambike okutuuza abakulembeze oba bajjajjaffe ab'ebika kubanga tukyali mu kyatabula tabula naye akaayana tabula era naye byava mu kooti eyo kooti ya kisekwa tabula awaaba omusango mu kooti ya kisekwa ng'agamba nti bosa yingini ya bosa omugenzi mukama gwe yatwala gwe batta n'amasasi ng'agamba nti bosa aliwoko mu bukyamu olunyiriri lwe si lwe lutuufu okutwala okubeera jjajja w'abendiga lwomwa ekkooti ya kisekwa n'esala nti nno tabula ye mutuufu owulira bwe baamala okukakasa nti tabula ye mutuufu tabula n'ajaganya bosa omugenzi n'ajulira naye ng'alina kujulira mu supreme court eyakabaka by then ebiseera ebyo kabaka yali mugonvu ng'ensi yonna bwe yalaba nga tasobola kutuula kusalawo ku nsonga zino nezisigala nga zikandaaliridde tabula n'atafuna bwenkanya newankubadde baali basazeewo nti ye mutuufu waalina okutuula n'atafuna mukisa gutuuzibwawo
abakulu ne basigala nga ebatuddewo ne bitambula kakati ebintu ebifaanana ng'ebyo tetwagala tubirabe mufumbe oba ntegeerekeka era lwaki ensonga ene zeewo mu nsonga z'ebiseera bitulimu n'ettabula etegeeza kweraliikirira kunene nnyo omanyiki ani yaloopa owefumbe baani abaaloopa poliisi ebateekeko amaaso tusobole okuziyiza ekyabaawo kuba endiga because bagamba history does not repeat itself but events repeat themselves ate zaneno n'ekirala kankikubule katika kankuwa ekizampo kibi nnyo kubanga kooti zisazeewo ensonga yonna abantu ne batafunira bwenkanya omanyi lwaki buli omuntu bw'alowooza nti bakoze ruling asuubira okubanga afuna ekyo kyateekeddwa okufuna kakati bw'abanga kibaddewo mu mbeera nga nsobola okuwa ekizampo nga tabula bw'akugamba nti omusaayi gwe gwayiika ogw'abaŋŋanda ze nti gwayiika era abaaguyiwa beebo abaali bateekateeka okubanga batwala entebe ye oba tuli wamu waliwo ekintu kye bayita okuwoolera eggwanga abantu bonna ebiseera ebikadde ne bwakabaka bwa Buganda buno bw'olaba nga bwagala okweddiza amatwalo oba okufuna ensalo zaago n'ebirala abantu baalwana eyo endowooza yedda tevangawo kubanga ye yakola ebika byaffe ne institutioni zino z'olaba yakola ensi zonna endwana yedda yali yamafumu na muliro na biki otegedde kati ya mundu bikompola na nyonyi droni nga olaba Russia ne Ukraine kati obuyinza omuntu buli bw'alowooza nti amateeka ng'agayiseemu n'alowooza nti gagenda muwa okulamula okuli fair hearing ne judgment n'ekolebwa era n'asigala nga tafunye bwenkanya ate ng'akyanyigirizibwa ky'ova olaba abantu batuuka okukola okusalawo nga kuno tabula kwe yakola kyendaba mu between the lines webabanga tewaliiwo kikweke oba kiri ky'ogambye oyogera nnyo eno si yessaawa entuufu kooti ya kiseko weyandisaza omusango ng'ate wakyaliwo obunkenke bwa tabula obutannaggwa ky'ova olaba njagala nnyo kukola naawe ontegeera mangu kubanga baba baasirika okuva 2018 kiki ekyabawaliriza nga tukyalina ebizibu bya tabula okusala mu mbeera emu ey'ebbugumu kiki baagala okuteekawo ku musango gwa tabula guno buli munnamulye gwawandiikako nti omutemu tabula akwatiddwa lwaki abawandiika amawulire for example ku musango gwa tabula tebaguwandiika bulungi gwonna nga bwe guzze from bwe gwatandikwa kkooti ya kiseko gye yasalawo n'ebirala ne buli awandiika omusango buli munnamawulire nadda mainstream baba bawandiika ku musango gwa tabula omanyi bwe bawandiika omutemu tabula akwatiddwa n'obugundi n'obuwanga handi nanti ye yavaayo kennyini ne yeegamba bagamba kooti yesalawo ani oze omusizza omusango n'omusajja we baamukwata yavaayo aleekaanira mu bbanga mbu teyejjusa bbanga lyakakomo like teyalina na kooti musalira ye yagwesalira anti kyekiri kyenkugambye oba tolina bw'oŋŋaana ze kuwandika wabula kye ŋŋamba with all this happening now lwaki kooti teeka omuliro ne gukakkana n'eryoka esala lwaki esala mu ttayimu y'ebbugumu naye zanero kyenjagala nakyo kukutegeeza twongere tukkaanyeeko instituitioni zino zonna zitondebwawo kuwa bantu baazo bwenkanya n'ebintu kutambula mu mbeera ennungi bw'oba oli mu kifo kyonna eky'obuvunaanyizibwa nga gwatandikirwako omuntu okufuna obwenkanya ensonga nga zisaliddwawo making assure nti omuntu asaliddwawo okufuna obwenkanya abufuna toteekawo mbeera ya bunkenke muntu kuteekawo bbanga munatafuna bwenkanya ate n'asigala ng'ali harasi kutuuka kufuna busungu nga buno tabula bwe yatuuka n'afuna newankubadde I condemn the act ey'okuba nti omuntu ava mu mbeera etuuka okugyawo obulamu bw'omuntu kubanga amazima gali nti tewali muntu ayina buyinza ku bulamu bwa munne okitegedde eyo murder is a capital offense ensi yonna egimanyi naye kyenkuga bwaba waliwo omukisa ogw'omuntu okufuna obwenkanya nga buba busaliddwawo kati omanyi kyoba ne kino ekyeffumbe kiyinza okuvaamu ekikolwa kiri awe ŋŋambidde kooti yabadde nansobi okusala mu tayimu eno
era whoever did this ojukiranga abakoba tandika okubanja ebintu customer ya gaba abantu bategera anti kati okubanja kisoboka kiri nomo tugeza okutuka wadoga anyo no wa tv Bruno Betty ngira abantu bagambi tugeza kimeye ebintu they normalized it nenda kyali kya buswavu kasote ka ogundi bajita president president kasote citing a president kakati koti ya kisekwa ya setting a president nti omusango ya gusala in favor of someone atali ku ntebe eyali ku ntebe go bali basaze nagaano kujivako na julira na yera obuyi obuki obwenkanyere butafunibwira mu budde so chovola bo mtu atuka na gamba nti nebo ziba sawa mekandi vayo era ndiye dizentebe yange anyway Focus 360 da final channel ku obadde mumbere ne yo rumu ka abantu bafetongero bategeza tubatumide nyo mwena mwena kanana muke yunire festive season yetuse muteke ku basi muereza abantu ba mumuchalo ba mama ba tata basenga bakojja mubatwalire bagugula amanyo kawowa kalunji obulamu festive season batambulire bulunji kale ku final channel ko bade Almont Enterprises tutambude nabo nana tutambude naye na Ajia Sinchiza between the lines kuba tochi mu songa ne Farukali we out.